Wetuukidde maka ga Ssebaana Kizito ku kyalo Mpande ng'abantu b'ekitundu batandise okutuuka okumukungubagira. Bano okunyolwa kwe balina nti ebinnya mu nguudo bibadde byafuuka lufumo ku kyalo Mpande. Sooka n'atukolerako ku kkubo lino nayo n'alikola bulungi nnyo n'ebirala byatuyambye. Tisiize enguudo. Kati ffe abeerosi tubadde tetukyalina bulumi obw'okubeera ng'omuntu omunnyonnyola alima oluguudo olima oluguudo. Amasannyalaze nago tebandibadde nago singa si Ssebaana amazzi amayonjo songa n'abalala abadde abaweerera abaana baabwe. Amasannyalaze enguudo abadde azirongoosa amazzi tubadde tetukaaba mazzi byonna era tunyonyoleddwa nnyo. Ssebaana afudde enkya ya leero era agenda kuziikibwa ku bijja bya bajjajja b'Empande mu ggombola y'e Nnyimbwa mu disitulikiti y'e Luweero. Tulengera emmotoka nti munnaffe mutaka munnaffe atuuse nga tudduka misinde nga tujja nga tumubuuza nga tubeera awo nga twogera naye nga naye atubuulira ebifa mu kibuga nga naffe tumubuulira nga ebifa ku kyalo. Tunyoleddwa nnyo kufiirwa jjajja wange abadde ow'amaanyi nnyo mu kika ayambye buli muntu okwekulaakulanya mu famire yaffe. Abawaka wano bakyayoyota kifo. Carlton Scovia Nakamia, NTV.